Balamusiza mikwano gyange mwenna bampita kojja Allan omumanyi nga bulijjo nga nkomyawo n'eddagala lyaffe eriyitibwa ekitiko abamu kye muyita ekituzi ate ng'abalala mukiyita kombucha. Njagala otegere ku migaso egy'enjawulo egiri mu kitiko kino ate era otegere n'obulabe bw'osobola okufuna singa oba ng'okikozesezza mu ngeri etali nnungi. Ekisookera ddala bw'oba ogenda okukozesa ekitiko kino okikwata n'okiteeka mu bbaketi oba n'okiteeka mu giraasi nga nnene bulungi nnyo bw'omala n'ofumba amazzi nga kuliko amajaani. Amazzi ago bwe gajja n'oteekamu sukaali n'otabula bulungi era sukaali n'aba ng'anoga. Sukaali bw'olaba ng'anoze n'oteeka wansi n'owummuza n'olinda ne biwola. Bwe biwola bulungi nnyo awo n'osengejja amajaani ne gavaamu n'osigaza amazzi ameereere. Kati amazzi ago n'ogayiwa mu bbaketi eri oba mu giraasi omuli ekitiko kino eno. Waitawe ennaku nga ssatu n'oba ng'otandika okunywako. Naye bw'oba ng'okinywa si kirungi kubeera ng'okinywa mu bungi nnyo ate era si kirungi kubeera ng'okinywa buli lunaku. Kiba kirungi n'oba ng'onywako katono ate era n'oba nga onyoyosaamukko. Kubanga singa osukkiriza okukinywa ennyo kiyinza okuviiramu ebizibu nga bino wammanga. Ekisookera ddala kiyinza okuleetera okulwala ekibumba. Ekyokubiri kye njagala otegeere. Bw'omala oteeka ekitiko kino mu bbaketi n'oteekamu amazzi ne wayitawo ennaku nga ssatu amazzi ago gatandika okubeera asidiki. Kati asidi oyo agabeeramu singa obeera ng'okinywa buli lunaku oba singa obeera ng'okinywa mu bungi asidi oyo asobola okulya amannyo go. Asobola okulya leeya enjeru yonna ku mannyo n'otuuka ekiseera yali alina amannyo nga meeru n'oba n'amannyo nga gayero. N'olwekyo si kirungi kubeera ng'okinywa buli kaseera ate era si kirungi kubeera ng'okinywa buli lunaku. N'ekirala singa obeera ng'okinywa mu bungi oba n'oba ng'okinywa buli lunaku kiyinza okkuviiramu okubeera ng'oddukana olw'okuba nti kibeeramu sukaali. Kati sukaali oyo singa asukkirirawo okubeera omungi mu mubiri gwo asobola okuleetera embeera eyo ey'okuba ng'ofunamu ekiddukano. N'ekirala ekitiko si kirungi eri abakyala ab'embuto ate era si kirungi eri abakyala abayonsa kubanga kirimu ekirungo kye bayita caffeine ate era kirimu engeri y'olwenge. Era ojja kulaba nti singa okitereka okumala wiiki ng'otaddemu amazzi amazzi ago ojja ganywa ng'owulira ng'anywa omwenge. Kati olw'okuba nti kirimu ebirungo ebyo si kirungi nnyo eri abakyala ab'embuto kubanga kiyinza okkuviiramu omwana w'okuvaamu ate era si kirungi eri omukyala ayonsa. N'olwekyo abakyala abali mu mbeera bwezityo tekyandibadde kirungi okubeera nga munywa ekitiko kino eno. N'ekirala era si kirungi eri abantu abalina endwadde ez'amaanyi endwadde nga kansa oba endwadde nga siriimu. Kale nno singa okikozesa ng'olina endwadde bwezityo kiyinza okkuviiramu ate okusajjula embeera. Nammwe abali eyo nga muli balwadde ba nsigo nammwe si kirungi nnyo kubeera nga mukozesa kitiko. Kati ng'oggyeeko ebyo ebibi by'osobola okufuna ng'okozesezza bwe by'ekitiko ate waliwo n'ebirungi by'osobola okukifunamu. Ekimu ku birungi mu basajja kyongera ku spamuzi. Waliyo abasajja nga gwe omala amazzi matini nnyo. Kale nno gwe alina ekizibu ekyo osobola okubeera ng'onywa ku kitiko kino naye beera ng'okinywako lwa lumu ate ng'onywa katono ate era oyinza n'okukinywa ng'ate bw'oyosaamu. N'ekirala mu bakyala abamu kyongera ku mazzi g'ekikyala naye nkozesezza akagamba abamu. Waliyo abamu abasobola okukinywa ne batafunamu mazzi naye ate abamu kisobola okubayamba. Kubanga emibiri si gye gimu oyinza okukozesa ekintu kye kimu n'omulala n'akozesa ekintu kye kimu omu n'awona ate omu n'aba nga tawona. Waliyo omukyala asangibwa ng'embeera ye ebadde mbi nnyo ate nga yeetaaga eddagala ly'amazzi erisingako awo okubeera ery'amaanyi. N'olwekyo si buli mukyala akinywa nti kiba kijja muyamba ku nsonga eyo ey'amazzi. N'omugaso omulala okunywa ekitiko mu ngeri ennungi kisobola okuyamba okutangira infections ate era kisobola okuyamba okubeera ng'ozijjanjaba. Naye olina kuba ng'okinywa mu ngeri ennungi si kunywa ng'anywa amazzi. Olina okuba ng'onywa katonotono ate era oli waddembe n'okukinywa nga bw'oyosaamukko. N'omugaso omulala bw'onywa ekituko mu ngeri ennungi kisobola okuyamba okubusitinga immune system yo n'oba ng'owona okulwalalwala buli kadde. Waliyo abantu abali eyo nga ggwe buli kirwadde kituukira ku ggwe kale n'osobola okweyambisa ku kitiko kino kasitoba ng'okikozesa mu ngeri ennungi. N'ekirala kiyamba okuzibukula enseke wamu n'okulongoosa olubuto lwonna ne luba nga luli bulungi nnyo singa oba ng'okikozesezza mu ngeri ennungi. Naye bw'osukkiriza ate kiyinza okwonoona obwonoonyi n'oba ng'ate sisitiimu ogikyankalanya. N'ekirala kirimu ebirungo ebiyamba okulongoosa olususu ate era kiggyamu n'obutwa mu mubiri bwe tuliira mu mmere. Omanyi tukozesa ebintu bingi nnyo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo kati oluusi ebintu bye tulya bibeeramu obutwa ate obutwa obwo buyinza okuddira ku lususu n'oba ng'ofuna ebizibu ng'okuzimbazimba olususu n'oba ng'ofuna embalabe ezitaggwa naye nga kizzeewo olw'ebintu by'olya. Kale n'ekitiko kino kisobola okuyambako ku nsonga eyo singa oba ng'okikozesezza mu ngeri ennungi. N'ekirala kiyamba okulongoosa wamu n'okuzibukula emisuwa gy'omuntu omusaayi ne guba gutambula bulungi nnyo ne kikuyamba obutafuna ndwadde zonna ezandibadde zirumba omutima gwo.
N'omugaso omulala bw'onywa ekitiko kino mu ngeri ennungi kisobola okuyamba okukontrolinga levo ya sukaali abeera mu musaayi gwo n'oba n'omusaayi nga mulungi nnyo kubanga levo eyo singa eyambuka ate kiba kibi nnyo eri obulamu bw'omuntu. N'omugaso omulala bw'eyambisa obulungi ekitiko kisobola okuyamba okuwona okulumizibwa mu nnyingo wamu n'okulumizibwa omugongo. Kati ng'omaze bulungi otegeera emigaso egyo n'okozesaayo ekitiko ennungi wandibadde onywa hafu y'eggiraasi emirundi ebiri olunaku then n'oyosaamu olunaku lumu olunaku oluddako n'onywa hafu y'eggiraasi omulundi gumu then oluddako n'oyosaamu ate oluddako n'oba ng'onywa hafu z'eggiraasi bbiri olunaku. Ndowooza nti bw'otambulira mu mbeera bw'etyo kiba kijja kuyamba kozesa ekitiko ekyo okifunemu ate nga tulabye mbeera eno mbi eyinza kukivaamu. N'ekirala bw'oba ng'osobodde ogulanga obuseke kyandibadde kirungi n'oba ng'okozesa akaseke okusinga eggiraasi. Ate era n'ekirala ku nsonga eri ey'amannyo gye nnaggambyeko kyandibadde kirungi n'oba nga bw'omala okunywa ofuna amazzi n'oyomuguza bulungi mu kamwa omwo n'oba nga asidi oyo n'olwo oluwoomerera lwonna oluwandula awo kijja kuba bulungi nnyo osobole okukuuma amannyo go kubanga byonna tubyetaaga. Twetaaga amannyo gano ate twetaaga n'emigaso giri egy'enjawulo egiri mu kitiko kino eno. Kale no mikwano gyange bye nsobodde okubatuusaako naye nga gwayetaga eddagala eriweddo otereezebwa ennamba yange weeri awo osobola okunkubirako oba n'oba ng'ojja ku WhatsApp yange ne twogera kubanga eddagala lyonna weeriri nammwe abeetaga ekitiko kyennyini nakyo mbeera nakyo naawe n'oba nga weetereeza kasita enkozesa ennungi ogitegedde n'eddagala eddala lingi nnyo nalyo weeriri ng'eri amazzi nga ery'okufunza ng'eri olususu abalina mugabe yabalimirako gw'omusajja amaanyi g'ekisajja erikola ku nsonga ya sayizi mwe abaagala okwetereeza amabeere ddagala weeriri eddungi n'oba ng'oyambibwa eddagala lya kandida weeriri eryoza mu nseke weeriri mwe abaagala okukyalira ensiko eddagala eryanguya nalyo weeriri ate naawe ayagala okusika senga waali asobola okukyaza n'oba ng'ofuna enfuli ezo nga nnungi nnyo era nga naawe kennyini zikusanyusa abeetaaga eryokweyambulula eddagala lyonna weeriri n'oba ng'oyambibwa ennamba yange weeri awo ate nga naawe atasobola kuntuuki ya tukola delivery n'oba ng'ofuna kyonna kye weetaaga onna w'oli. Nja kudda tusome ku bintu ebirala eby'enjawulo.